Mulamu nga jendi. Soko leke. Ngoya sennyo. Mulamu nzija. Olumbya kibuga? Si kibuga. Nedda. Atuti. Mulamu la bisumuza bino. Muganda wakomawo bimumpereko. Mugambo daddi. Okudda. Sigena kudda. Chichi. Tobeera ngono. Era mulamu kungenda. Andika akati mbadde mbuuza waliwo obuzibu. Mulamu tojja bisobola bino tojja bisobola. Nedda twali tudde mu nsonga kubanga nze omu ku bavunaanyizibwa ndi mulamuwo. Tojja bisobola naye muŋŋambire mulekedde amakaage. Ate kati ogamulekedde n'ogenda. Mulamu olaba ensawo eno. Tetika TV. Sikitaana nti kyengenze nakyo. Hati sijangu. Omugambe tannoonya. Andi waali badde olindako. N'akomawo. Washirivu wabaawo ensonga ntuzituulamu. Nedda mulamu. Sigenda kusobola. Washiri waaligiza obeerako eno ewange. Mulamu. N'akomawo ne tutuula mu bintu ebyo. Gwe wakomawo. Kasitani mu luzombire so bimumpeerako. Naye ndi kati sooka olindeko. Muula. Muula baby. Muula. Naye ng'ekituufu babadde ki? Waayi be banaamanya. Vale, sebo. Rifanagli.
bifaananyi abeeyo nga bulijjo. Muzungu njagala nkukuba ekifaananyi ngenda nakitimba mu ddiiro lyange ate olabanga bitambulira ku gaali ngenda kiteeka kibe nga kitambulira wano mu maaso nange bage nkuba n'omuzungu oyagala kiriwa kino ekyokutimba mu ddiiro obenga pulezidenti obanga kabaka nkukuba ekyonootwala ku basidde nkukuba ekyokumbaga yo nsobola okukuba nga oli mugole nsobola okufulumya nga oli mugole obanga oli w'amagye nkukube nga oli mufu tebaliteeka ku ntaanaayo kukesanduuko abaasi akati ndowooza ogenda kukyusaamu kubakagoye naye omalirawo gamba abaana bo baveeyo oyimirire wali mu nsonda awo be ekifaananyi 10 yezi ekyo ekinene ekyo ekyokuwanga tano naawe lwaki munyiganyi lwadde muli bantu ba akati ogenda yimirira mukoona oluggi luno tubenga abalugira bwe awo kati yimirira awo okugulu kuli kusike bwoti kuli soko sike kuli mu maaso bwoti kwongereyo mu maaso kusike kujje wano kola bwoti sigala nga obadde kati kola okuteeka wano kati kwatako wano katono wano engalo zino kola bwoti oteeke wano tukwata mu bintu awo kati sika omubiri gwo bwoti ng'oguzzeeri kola tokyusa bigere kati omutwe gumpe omutwe ogumpadde baasi muleno kati muleno boti awo tovaawa kati tunulira kwagala muzungu enkeera ekyambireeta bisegede ekyoba okola kimu otereka dipositi wange wanoekikumira wano otereka ki ekyabaana mbasangawo nabo mbafotole
nange. Kameraman. Bifaananyi. Bifaananyi. Kakati mwanyinawo ebifaananyi byose biseera ne bwoba oyagala kino ekyomufulemu kinene nga kikwenkana nze kikubira nekikuleetera wano bwoba oyagala kano akatintini bwoba oyagala kya baasidde oba kyaki byonna mbikuba kati oyagala kiriwa kyakuteeka mu ddiiro kyakwetimba butimbi nga kirikkirira kyankumi ezi 5 kati biri byonna kuba luli byonzize nabirimu nsooka kukola zino mpya kati sembera kuwanyiri awo katonda awo kasooka enzije entambula yange kati tereza kati unamukeno katonda boti katonda nyoka ango bwingira mu boti omutwe guteeka eno guli omukono gugire boti wano waggulu wano kutibegabega boti guli gumu kati guno gukole boti wano boti just wakwateko ni wano basi Jangola. Ndiro okola naye? Kale. Tompadeko deposit kati. Linda mu contract business. Kati nkulinde. Olweggulo mpitire wano. Kale. Nebiri nabongera bikuwanga nkomyewo. Baba. Bifaananyi. Brother. Wachika. Kulikayo. Envuddeyo baba. Baba ndozaleyo kikubye. Akawiki akamuko. Kikubye wiki namba. Ngo kitokosa. Kimugana. Yenise. Oli mutase. Ndi bulungi. Mwale mini msewu. Mitonotono. Kulikayo. Anti ejafo gimanyi. Okolo onyumirwa. Nakompem. Na fotola byabwerere. Je boti. Nali kwa myewone sente. Fashion mpya ya kibuga. Toyina sente. Ani. Ono mpachi. Musajja. Ogambe sina ki? Toyina sente. Ate sente oziyita nkovu nje molafuna. Amwe mudda kulizina engero zammwe simayo mulinaano gocha 2. Nkuba kifaananyi wati ono kitunda. Okitunde ogende mawulire wena werage butuka bannange omwana olabe emboko ojonya n'abakazi bonna bayizogera nga bakigula okijjamu kopi nga abakazi bakuwamusire bagamba naye n'olulenzi lwawa nga balowooza ndiwe Germany. Kale waka wagamba ki? Waka walungi. Obadde opaapaala nga tomanyi nti oli kufukuli. Alazeeko. Ate alazeeko. Agambe si wakudda. Brother nawe oyina amalala. Amalala gaki? Agenze ko mu ddwaliro alaze. Andobi. Ngano bano babiki yajja ko. Ate ano babiki? Amanya ebigambo byafukumudde wano musajja. Nangabera muganda bwo ebiki nimugamba naye wali wadde otuula n'obeerawo okwo. Bawo bwakoma ne tutuula mu nsonga. Osanga kinagwa nga yawulira. Brother mukazi wo omukozi ki? Sirina kino mukozi. Agakwadde ensonga ki? Talina nsonga gyawadde entuufu era nange neewuunya ekiri wakati awo. Naggalawo ennyumba. Buladi tobanguusira. Naggalawo ennyumba. Nagisiba. Ebintu byange babitutte byonna. Agenze alina nsawo yakumugongo tawaayiriza musajja. Ogikebedde? Ale njikebedde nzigulawo nti.
oli wano bakuwadde ebisumuluzo bwatyanga yasose kufulumya bintu n'abitikka n'alyoka akuyita soko n'omulaba n'ansawo n'engeri ebyo byakoze ki byamusose nga yabitikka jjo tusoke tutuuke kyetuge tulaba ennyumba yinza okuba temukyali ayayayayaya soko gulewo olabe embwa ereekanya pikipiki bajjani bazicolonga n'osomerwa n'okusomerwa luganyi wayo olujinga terweggula yalesa alukubyemuko sika kyekyo soko okebere kufurugizeko soko okebere mulimu ekitalimu owayi byonamu ebiri ndetera akakeeka ekikulu ennyo sente zange naye sente zange teziba mu nju mpita nazo tosaanukula tonkwasa amaddu zo mbeera nazo zonna zokola oyita nazo zonna mbeera nazo ate ne banka nzitya kubanga mbalina okwoza ebifaananyi biki okitegeera tuliraka kulikayo naye olowooza ki ekiyinza okuba nga kiviirako kyamuviiriddeko okgenda kiri kuggwe sisuubi sikulimu ekisooka namuleka mirembe wano tewali badde okola kiri eki nnyonnyola amazima nti muganda wange nze gwolaba amaanyi g'ekisajja mmye buuza gatya oli omukyalo oli asooka yamala emyezi 6 oli gwe mwali naye ku transforma wali n'amala egi 3 n'aweta gyali ena ono afulumya emyeka byogera gwe mubalirizi malizi si kyekikulu kitegeeza ki nze ndi muganda wo bikula ekyama oŋŋamba owaayi otwanyi temuli tunoonye eddagala otwanyi otufune abantu baterere naye bwe kinaaba nga si kyekyo tukyaviiramu nyaawo bakazi bazibu buzibu kubanga bulaza nkubuulireko ekyama eki kimu bw'oba oyogera ku kyamaanyi saagala okyogere nako kwekyo ndi muzibu ku maanyi amatono era neekakasa nti mu disitulikiti eziri wano nga 10 mwaga ndi wanjawulo obutaba namaanyi nasaza nanistop y'akadongo kamu naye bwe njisuulamu wali nga tennaba kuzikira nti vi siva ku nsonga